Olunaku lw'eggulo twakutegeezezza ng'abaana abasoba mu bukadde asatu be batudde ewaka nga tebali ku masomero kyokka nga bano bangi ku bo baasalawo okutaayaayira ku nguudo. Eggwanga Uganda lirina abaana abasoba mu bukadde mwenda era nga kumpi obukadde buna n'ekitundu be baweza emyaka egy'okusoma kyokka ekyennyamiza kiri nti abaana kakadde kamu n'ekitundu be bagambibwa okubeera ku masomero ekintu ekyeraliikiriza bangi. Ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo naddala mu mambuka n'ebitundu eby'omu Busoga eby'eggwanga lino bye bisinga okubeeramu omuwendo gw'abaana abato abatasoma olw'entalo, enjala ssaako n'ebintu ebirala era nga bino bizingamizza nnyo enkulaakulana z'ebitundu bino kyokka bangi baasalawo okuddukira ku nguudo ez'omu bibuga era ng'ekibuga Kampala kye kisinze okusenza bangi ku bo. Ki ekyakujja e Moroto? Enjala. Enjala mungi nesangi omusana mungi. Nakavaayo omusana mungi. Kati abantu enjala ebaluma n'abala bavaayo enkya. Okusinziira ku bibalo ebiriwo, ekibuga Kampala kirimu abaana abasoba mu mitwalo etaano era nga bano bakola ogw'okusabiriza ku nguudo ez'enjawulo. Okusinziira olwaleero mu Africa tubeera n'obukadde obusatu abaana abatasoma. Mu Uganda tetumanyi naye ffe abaana olwaleero essaawa y'olwaleero nti mu Uganda naddala Kampala gye ntwala nti abaana bali ku nguudo abaana bangi betutalaba abatasoma naye n'olwekyo gavumenti yaffe erina okuvaayo okulaba okugonjoola ebintu ebyo kyekino kyetukaaba emabega nti tebatunuulidde baani abandibadde bakola ku ebyo. Mu kibuga Kampala abaana abasabiriza baafuuka ng'ebimuli bya Jennifer Musisi anti buli w'ozza amaaso obalengera. Kyokka ebyembi bano tewali amanyi wa we basula na butya bwe babeezaawo obulamu bwabwe obwa bulijjo. Musasula mmeka buli lunaku? Ate woba tozifunye? Ebiseera by'omu maaso ebya Afrika ssaako n'eggwanga Uganda byandiba nga biri mu matigga kubanga singa abaana bano tebafiibwako olwo enkya eggwanga lyandisanga akaseera akazibu. Nti eggwanga lyaffe liri mu katabanguko lwa nsonga emu nti tetusobodde kukola ki kuyambibwa n'abaafiirira ekintu ekyo ng'abaana ba Afirika. Esaawa olwaleero tutunulamu engeri ekiri wano mu Uganda, ekibadde e Sudan, ekiri mu nsi ndala zonna eza Afirika yonna. Wetuba asaawa olwaleero tetwetunuddeemu okwekuba mu tooki okulaba abaana bano abali ku nguudo beetaagisa ki, okulaba abaana bano abali olwa Afirika yonna obukadde ebisa obukadde asatu obutasoma ki ekyetaagisa, ki ekireeta obuzibu, lwaki abaana tebasoma, nti ebyo byonna biri mu bakulembeze abatukulembera. Olw'okuba omuwendo gw'abaana abawangaalira ku nguudo gweyongedde buli olukya, abantu abasinga balina amagezi ge bawa gavumenti. Negamba bano abaana bali wano ku street tuba tubatute n'okulanda babatute mu kyalo okitegeera tewabeerawo buzibu. Ekisinga obasindikiriza okujja wano ku nguudo nze nga bwendowooza ekisooka waliwo okubeera nga kale famire tekwatagana oluusi maama we ne taata nga bayawukana. Gavumenti kyerina okukola ekyo ebajjeewo etya ate bagenda kukola ki? Olunaku luno olw'okujjukira omwana w'omuddugavu Africa lwakukuzibwa olunaku olw'enkya ennaku z'omwezi nga 16 omwezi ogw'omukaaga era nga tukusaba nti jangu otwegatteko tulwanirire eddembe ly'omwana n'okutaasa Africa. Nze Robert Onyango ku lw'emitwe ekkumi.